DJ Sewo tuli mu church. Omwana omulabe DJ oyo. Engeri gy'otaddemu akayimba, waliwo akayimba kitange kye yayagalanga ennyo. Wanjagala nnyo mukama wange, wange taliba. President, you're going to be president, Charlie.
ate wane mwesiru kenya zi na abimala na ate kira kakakati na ita mimaze yo katinange kasina gena masu nisama nange zikiziwe nange meyongere kika kakate mbumare yo nere mkanoji ndi wanye nakate libaginya na yo kumimalila yo ndara wana nga wasi malile yo ndara kumimalila yo ndara sebo honorable wewe kutwala mu kitundu kino era nja kukosaba ne bannaffe abalala n'abatazze leero obere ng'oyitayo omu mpola mpola kuba omulimu gw'okusimba ennyumba y'omukama tekubeera gwa kupapira naye buli kyongerwako kikola mu kyongerwako kikola lazima tulabe engona ku bukya ennyumba y'omukama eno etemagana bannange bigambo byange bijja kuba bitono first mbeebaza okubaawo njaga okwebaza omukulembeze w'ekkereziya eno okumpita webampita yes nakompaminga tigenda kujja naye nenoozi oba serukenya nanjikirira mpaka ate saba kristu wasampalisha enyini bwe yatuuka bwe yajja neŋŋamba jiwunye kaakati nyina okujja era nsaba petero teyatuusa ekikerezi mu nyina ensonga zemba nekwasaganya naye nga nyina okujja zekenyini netuukira kitongo mwebalina okukuta gera onebo babategezeza newemba ŋŋenda kukyalira mwana ku ssomero ne bwemba ŋŋenda ku mukolo gwa mbaga ne bwemba ŋŋenda mu kereziya oba omusinza lyonna nfuba obutalaga nti ŋŋenda kubeerawo kuba gwafuuka musango nze nafuuka kizibu kubanga njogera mazima sikuba nti zijja mu kereziya nentemola nedda sikuba nti bwetuuka mu bantu babulira likyamu nedda naye kubanga abakozi b'ebibbe balina amaanyi mangi nnyo kikwakola ekituufu bakufuula kikokola ekikyamu ate ne bawamba ebintu bingi nnyo ne bawamba zirediyo ne bawamba ebitongole nga mwe muli n'ebindi n'ebyennono gino otuuka ekiseera nga bweyinigira n'oyogera amazima ngaate bakulabanga kubulamu ebiseera ebimu natuuka kuniŋama naye bandi mulalu lwaki nze ndaba ekikyamu nga kikyamu naye ngaomanyira okutuuka ebiseera ebimu n'otuuka ne maaso g'abakabona naye nga batukula eringa ekikyamu kiri awo nja kwebaza ekereziya katolika mu ngeri enjawulo mwebale nnyo okutusumba mwebale nnyo kubeera switi tukuumira ku mazima sibaddeewo naye nzize nga ngoberera baana ng'abuulira era mubyawuliddeko bwe bulyake yenguzi lwakuba olulimi oluganda luli polite ne tugiyita enguzi naye obwo bubbi bassebo ne bannyabo obulyake kitegeeza bubbi era kyekikuumidde eggwanga lyaffe emabega bwe waawo mu ntandikwa ze nakirabera n'ekibagamba ekisinza okuleeta bino ebizibu bukulembeze bassebo ne bannyabo buli kimu kitandikira naye nga mazima gabeera mazima kibi nnyo naye buli kibi kijja n'ekirungi enguzi eno ekutejeene mbi nnyo kubanga yeekuumidde abantu nga bakwa kubansinek zebatalina kufiramu kuba enguudo nfunda ate zalinnya ng'abaana baffe basoma ne batafuna mirimu kuba nebibasomye nebafusomyeyo kibalagenda bayamba nga malwaliro gaffe mapunga tufirwa abakazi abasuuka 20 mu uganda buli lunaku ey'enguzi basibo ne banyabo musasula emisolo emisolo egyo gyeyinga okuyamba eggwanga omugaso gwa gavumenti kwe kubakuŋŋanyamu ebyobugagga byammwe ng'eggwanga nga mwe muli omusolo ate omusolo gukukole ekituufu tusoloozebwamu sente nyingi munabaaba abasuubuzi baali beekalakasa olw'emisolo emingi gye babataddeko naye emisolo egyo bassebo ne bannyabo tekikola kyekiina kukola bw'osanga nga sipiika wa paliamenti atambula n'enkongo eriko ennyumba emmotoka 20 bw'osanga nga mwe abawakanya gavumenti oba abayogera amazima bakuyita ne bamuwaayo zino bw'osanga nga abayimbi obuyimbi babayita ne babawa biliyoni 30 ezo sente eziina okukola ebigenda okuyambamu abasasula omusolo zikozesebwa okusigisa abo abalina okwogera amazima nolwensonga eyo kyassanyu nnyo okulaba nti ne mu nnyumba y'omukama tuyimiriramu ne twogera ku mazima ago
Jagalo kwebaza nesi kwebaza abakubuka abitolo nde Uganda nabali kutimba kano abakunde yende basula malobo zikabu singa bandani ya kufuzi na inga banda Uganda ituwa wende toki na kusonga zino babi fulani ya nati ya kufuzi ilamu kwa hilo yungi na kukuni hindi makama kutani soko gira kufuzi paka ngakonde kuhye ubama mtu wa kukunde mkabili kwa hiyo gira kumaluwa lino akatani mwende kwa waka mwende kuhye kufuzi paka ngakuteo uchara kuyogera kumbera ya masomero nembera yeye yindembe yomuntu abantu banji nekati abana bapa bato bali makomera olokogera mazimu so kisanyu sanyo okulata de nyumba yomu kama tuogera kusongeze basemu ne banyabo twebwe mwatu obuyiza mwe mwanonda natandikirawo era nga bawoni nga mwenna bakulembeze abali wansi wange ne bagamba nti sina bwe ngenda kutira ku liiso kubanga abantu twabasuubiza ate abantu tetwasooka okukola twasooka kubaggula mu maaso bonna balaba kale nno mwe abali wano bakatuliki bannange twalaba gye tuvuddeko ngera bwe tuzitulaba nti ababbi si bali mu gavumenti bokka tene muffe kennyini so bwe twayimirira abamu baasooka ne bagamba nedda oyinza otya okunenya mukatuliki munno nga yabbye naye ngate ife abaganda tulina olugero olugwayo nti ligambo akaani nyiniryo kwaddeye ligambako nyiniryo so tetusobola kugaba kyetayina you cannot give what you don't have oba toyina bwensimbu tosobola kuwa nsi bwensimbu oba toyina mazima tosobola kuwa nsi mazima fetulina okusookera ddala ne kwepraktizinga ka mazima ono nebyuka tubeera n'obuvumu obugamba abantu tetugenda kuleeta mazima so bwe tuyimirira ku nsonga ezo basebo ne bannyabo muyimirire naffe ate njagala okubajukiza nti tewali agenda kukyusa mulamu gwabwe okugyako mmwe kennyini baganda bange amawanga ago ge twegomba nga amerika nga bungereza tegakulakulana nti abakulembeze baabwe balungi nnyo tibampisa nnyo tibabaagala nnyo no amawanga ago gakulaakulana kubanga abantu b'amawanga ago tebagenda kukkiriza mukulembeze yenna yenna kubasiwaza era omukulembeze bw'ava ku mulama bayimirira ne bamugamba ssebo obannyabo kino wano tekikola tobola kwagala nnyo nako kuwa abantu bakwe amaanyi kyetuyita people power amaanyi g'abantu ago gegalina okuba amaanyi gaffe omutuuze olaba omukulembeze wo ng'ava ku mulamwa gwe kennyini olina okusooka n'omanya nti ssemateeka agwa obuyinza gwenga gwe okulokolonerwa akawuntebwe n'ogamba ssebo twakulonda ku kifo kino obanya bwe twakulonda ku kifo kino kino kikyamu kino kituufu bwetyo bwe tulina okukola bwe tuyimirira bwetyo n'abakulembeze baffe bajja okuba nga batutya nze ne bannanga omulama gwe twajja nago twayagala tukakanye abakulembeze bafuuke baweereza basebo bannyabo abakulembeze bakansala bameyazi bakimpya bali wano n'abagala okwesibao njagala mumanye fe tukiriza mu kintu kye bayita servant leadership omukulembeze obeera servant obeera mukozi oba toli boss ezo sente emotoka gyotambuliramu si sente ezo sente z'abawo ba musolo ekyemisana kyolya n'omusala gosasula ezo sente z'abantu tokola ng'ovaayo bulungi nnyo n'ogenda n'okozesa ebigambo ebirungi n'obasaba nti bakama bange mu nsindika ey'obaweereze so okusindikirwayo oba tosindikirwayo bafuga oba osindikirwayo baweereza era balina obuyinza okugamba nti kino kikyamu kino kituufu ofcourse nga bakikola bakugaokwekitiba era njagala mbabuulire baganda bange kyetulwanirira kyebayita common good ekya buli muntu common good oba ekirungi ekyali kigasa buli omu ekyo kisobola kukolebwa nga buli omu akyenyigiddewo ngenenguzikirwanyisa ne tugijjawo nze maama wange yazaalibwawo busaabala naye kubanga ndi muntu nga tuyita ku kikubo kyenyi kyebusaabala kuba mu primary nga buli mbaja gyefuluma bagamba sente zino zakola mulugo lwebusaabala obwobwaka nkuze nzadde n'abaana bagenegenda bafuna n'abazukulu ng'erabire ekkubo balimbagetinga naye obuli bwenguzi muba mukyakita buli bwenguzi obwobubbi kubanga omuntu asobola okubba
baganda bange bwe bakwata biliyoni asatu ne baziwa abayindi tibagende beekulakulayo ne bagamba ebyo eddwaliro lyaki ndamba simanyi oba muntegeera baganda bange so omuntu abbye essente z'omusolo kye bayita obulyenguzi aba akubyeko si nje si biseera byo bya leero naye ebiseera byo ebyomu maaso nabyo aba abibbye amawanga agakulembera obulungi agalina bakulembeze abatali babbi ne bw'obeera mwaku otya obwavu bw'obukomwa mu nnyumba yo bw'ofuluma bwoti obeera mugagga ng'omugagga yena kubaotambulira ku luguudo olulungi ng'omugagga yenna avuga benzi naawe avuga bodaboda mwenna mutambula muli seefu kubanga oluguudo lwakolebwa akalwa bonna ne bw'oba mwavu otya obwavu bukoma mu nnyumba yo bw'ofuluma ebweru n'oyingira mu ddwaliro mwenna muyisibwanga bannansi bino byembagamba tebigenda kutandika ku mulembe guno byali bibaddewo abakulu abali wano mumanyi bulungi ti amalwaliro gaali gabaddeko nga gabwerere amasomero gaali gabaddeko nga gabwerere ze nasomerako musomero nga lyabwerere nga bagabadde bitabiriko property of the government of uganda ne pay muzisangayo takyasobola kiraba olunaku lwaleero so ensibo ebekulembera obulungi tebaya bantu wamu mubufuna kye bayita common good ne bwoba mwavu otya obwavu bukoma obwo mu nnyumba ne bw'obufuluma bweyagalira mu birungi by'ensi adise bitandikirwako naye bwanye waffe ne bw'obeera mugaga otya obugaga bw'obukoma mu geekiyo mu kikomera bw'ofuluma obeera mwavu ng'omwavu asembayo ne bw'ofulumira mu bbeezi obakulimu ekijja kyakuddemu nabwe kyogwamu ekyenjawulo nti gwe sokozo eza bbeeyi zijja kukwaza bbeeyi okusengeza oyo bw'ofuna akisidenti tera nnyo okwekyokulabirako omwami gwe bayita akonye yatondanga emmere yeka mu covid era yakola obuwumbi n'obuwumbi bwa ssente naye afuna akisidenti bakwebaza kuseminti ng'abalwadde abalala bonna so twagala tufune kye bayita common good ekigenda kuyamuga standard etagi omu si bino nti omwavu tasinga musango no nga bwebana otomulugunya ogenda polisi nekuyisa bulungi kubanga basasulwa bulungi nga bajye gaina kukuuma nsi nansalo za nsi so si kutulugunya bantu ng'omwana wo bwagenda n'asoma n'asoma bulungi abasobola okweyongerayo ate naafuna omulimu gemirimu sijya abalondewo kyekyo kyetulwanira baganda bange naye byonna byonna bitandika nakutereeza bukulembeze kati ekizibu kyetuliko kyanguzi naye kiri much bigger than that kubanga babaire obuyinza ate be bakulembera era be baprotekti nga be bakuuma abalemeguzi bwe tekibeegunyisa mwali mulabyeko ne mugera ku makyanga buli omu abanaddiini baba batwanyisa nguzi abamajye etwanyisa nguzi n'abafuga nga bagamba twanyisa nguzi kati ate abaana bata ne bagwayo ne bagamba kwate ebipande tukumirira enguzi ne bakwatibwa ne basibibwa bala bakolebwako ebyambyone tekibeemumisa ekyo waliwo omuwandiisi omugwe nalabe nga buzejje nomusebe namugamba wali okirowoozezaako nti ku myaka kinaana olikeera kumanya kuba mwali musebeni bwe yali myaka gyange yali ayogeranga nze kenyini yali avumirira buli kikolobero nebyeyebuza bwe wali okirowoozaako nti ku myaka kinaana olituuka ng'olina okusiba abazukulu ab'emyaka abiri kubanga bavumiridde enguzi kati ekiri mugenda mu maaso njagala okubangulu nga bazaamu essuubi baganda bange tikisoboka temugivinga up tegekwamu maanyi kisoboka naye kijja kusoboka nga nammwe mubyeyiriddemu amanyi nga bwe gatambuliramu mmwe ensonga lwaki tebansibadde bandibadde bansitadda obanga bansibadda ne buli bwe bagezako okukwatako nga batudde mabega nga babalaba bajeoli nga bagamba abasokomuwe so mumbeera enjagala okubasaba nti muyimirire na buli muntu ayimiridde ku nsonga entuufu omuntu yenna ng'avumirwa ebikolobero by'okutyobola eddembe ly'omuntu akumirira obubbi
kumi akumi nobuli bwenkusi ne bwaba jidde mu kkala ki ne bwaba akwanana atya oyo aba munnamu era tewaliwo nayinza okujjanga yeetinde kamyufu kuva kudde papako ngatto naye nga buli musikani nga buno mutangaza mbooti nga yomukuko mwebebere Abana masasa
themselves.